Mukama yebazibwe. Eh, muli mutya? Mujebaleko. Bw'obeera olina enamba eno mutwe 0758 18 30 18. Eh, obulekera ne Zuula Lusaniya wandegeya ng'omaze eh, nga weerira ebintu ebiwooma laba olusaniya olujjudde enkoko ebeera namba. Ah, bwe tutuuka ku chipusi ah, weeroboza kugambe kindeke ki epiraawo abeeramu enva endiirwa enkoko nkugambye nti nno ebeera namba kikuddiramu enkoko namba si bino tata obutunuli obutunuli. Ah, oyo Zula Lusaniya. Kazi gwe oli mukyala wani? Mukyala tata Kimbowa. Nze gwe oli mukyala wani? Mukapasi. Eh? Okay, kwatira wano. Bawo gyali musumba. Okay, tugende omwo. Kozi kati gwe mukatata Kimbowa tukumireko ku mulyango musumba tatusanga. Owulidde? Yingira buli bingi olabirizaawo kaddulubaale waba wajja okuba enduulu. Owulidde? Boyo linnya y'amagye kubanze besisobola bikolera. Eh, kati kulabiriza. Soke Fadix. Gwe yasama.